abana be kalakala mwakuriza kubakwasha up to now muri base mwebale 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 ya ino mkomye woka mwebale ino thank you oh my god thank you thank you kayabwe thank you nkozi thank you musese thank you kalakala kakati ewaffe mulabyeyo abalala temuyitayina kyemuŋŋamba abeekaya bwe mbalabye mukyammanja bwetwatuuse ebuwama ate gye bansiika mwakirabye temummanja oyo ye map oyo ye map kabwejumbira kakyeki nabenyonda emyufu tukyali mu lugendo nga tuwolekera olw'e Masaka tuline His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu the President bwe batyo abaana bamubugirizza olwaleero mu bungi ddala abaana bamulaze omukwano jjukira nti abantu b'e Masaka beewera nga bagamba nti Mukono mwatulaze nti mumenye likodi ey'okwaniriza Pulezidenti kubitiibwa twagala tubalage olwaleero yadefe tubasingira ddala okumwaniriza mubitiibwa naye ku kyetwakalabako obulabi nekyetulaba olwaleero mu kkubo lino kikulaga lwatu nti e Masaka wamma ate yogena kusanga kyanjawulo nnyo mu Buganda Kyagulanyi Robert Ssentamu bamwagala mu Bunyoro Kyagulanyi Robert Ssentamu bamwagala mu Busoga bamwagala naye ekitundu kya ggwanga kyatuukamu ne batamwaniriza kyokka nga kikulumisa nti buli watuuka ate babeera nga bali mu kompetitioni nti ffe twagala tulaga ab'egindi nti ate ffe tubasingako mbeera bwetyo bweri tukyali mu lugendo twolekera Masaka owa Mission TV Uganda oli ku Map Media TV nange namukadde wamweka bwejumbira kakyekye ebeebusese nze byenjogera mba mbitegeeze waffe mulabyeyo ffe twasalalo oli ku Mission TV ne Map Media wagira Kyagulanyi oli ku Map Media TV nange mapu kabwejumbira kakyekye omwana ngambe nywayo amazzi ag'omutwalo wano tuli mu Katonga oba lukumi omutwalo ogulabye guguno gwakatotuli mu Katonga eno wano yeyagwamu waliwo akutetedde kakanaana gwe kawuntabiliti yange olina omutwalo gwomu kanaana ku ssimu gutuuse gutuuse owomutwalo owakanaana gwe nsinza okwewaza ndaba erinnya senga ndaba liri nerinnya ndirabi owakanaana osota yani oyo soma erinnya eryo naawe erinnya baleeta gwamu Mikel Musota Michael Musota
oyo mushota ajja kutumbo jabo jabo na wana wana wate mu 7 ya mujja wano ya katonga bili yaleta we katika manyomeze kamba modureta kamba labo rutindo wano kare kwango lya bibili wa gwamu ne basa ye mitija leti wa serikiri ya changamu ne basa a a katonga wano tuli mumanyiwo basa ye mitija ya katonga sende bazi ya nebagenda baamaliriza eno ye bridge luli lwelu kubyo kabele twaitanga ko baganda wange eno ye bridge bateka ye mitija ya katonga twaitanga ko baganda wange kati lwelu no ori kuma ku media tv omumbi wa sente wo lugudo lulolaba just ka bridge of kolaba kawe mes name 7 not for the movie ari commission tv wano mu 7 we yasinzira okuwamba wane katonga amasasi gatu yitangako ngatuli wali ewaffe wali akasozi kali kama yitangkozi twaberanga kusomera nga amasasi gavugira wano amasasi nga gavugira wano eranze okukaddiwa kwange ne munda ba mu myaka ananga ningo wechenda masasi ga mu 7 nga pitanga ku mutwe ngori wano wano gabera bakubiranga wano ngatuli wali enkozi kasozi wano tata mapo bangamba mbomwe mwale tange bizungize bya yaga amanga tito tukero kwa wano gavugira nga wano bangamba wabaka ko mu 7 mu nyumba yo mu 7 no muone mmere jeja labayo mapo gavuganga gatya tito kilo bakwati tito gumu kudimwa aha gavuka kagada tito amasasi gavuka pakwaji chitugumu kutibwa amasasi gavuka wano amasasi gavuka wanga manga gavukanga tito kero lutwa lutwa amasasi gavuka tito kero pakwaji oro msebeni yainaga kamundu ngaka AK-47 oribo yagamanga ngakakuba tito kakubalimu ngakali kagama pakwaji kati ame bote ngadamu yiye kutibwa ngeye kuba ori kuma pa media tv ori kuma sama Uganda media kwensinzira okubanga nkuwere za nkomiyewo akabuza akatona yema bana ye bana ye fire pro bana yo sokupa mu advance mkuwa okay agamba sama president bamulese mukatona kumasi e number za just kadok say ni kuwan map ye buli wamu wawe nedda Ori commission TV Uganda. Banange press. Ema Bible clear my man. Yeah. Ne sharinga. Kanchawanya mwa. Sharinga Ema. I thank God. Nasoloka ori kuma media TV. Angola ni well. Wali wako wadomtwa. Angola ni well. Just come in at. Angola ni well. Paka kana. Nasoloka matiana sasa. Mwema ni kila mtu. Danielo. Look when soon. Ogula munyi leta nzitere so nyota in the local district but wazi funanga but wazi funanga jeja kuga majirete zikubinzere kero wazi musabanga ogula munyi ogula munyi ogula chowaka ogula mafuta chikao baba la chake mpati yeso ori kuma hapo media tv ori kuma Uganda babi apate yo mutola ori commission tv Uganda ori commission tv Uganda kama afu maka joseph mujana sima weba le kwa msalo ba mwami Thank you, Map Media. Emma, look at this.
Mukama nsimu mugana yoti soon chitukula chamani we are coming soon ole commission tv uganda bazanga bwani kale bachimanyi tinofu ya amani era no mire mukuti kola njagala okutumira kuba bitibwa njagala okutumira kuba bitibwa baganda bange nti akaliro mukawulira bava koneka kinkomiye wo this is your life from kata webale njagala okutumira ko mpuga ndabo sinikira message kuogera ko sijja sijja kuogera ko mukana wange mpuga wakuwa no akaliro kawulira mukana wange Ebamanyo nyoro mwana cheyangabi masai musirikirire akaliro kawulira uliriza nze nabagani abatajja musabene kamwa mu break ya sawa nya nsokete rezediro abana bangambe bwe bali yes sir ndako maroka thank you very much abana bangambe bwe bati abana bangulira mwe muulirize bangambe bwe bati abana be Masaka nti mpuga asasanyiza milioni bitano na ingira ne muzize ngabana bamugamba twesende tukuwelele twesende tukuwelele zeyalia talina kiyafu zako noloza jami lano vyoka kuwanga ensole sifamunda naga mpuga begabira obumbe mutano Just to our Alaganti to go to Ramateva. Nega Kamalitutia. This end is you. Thank you for good work, my brother. And you thank you. Oh, you come up media TV. Okay, we tell you good. This is my work. Big Ali, I'm back. Thank you so much. Katonda akugisa bana wakati wafanye wapisa kwa mission tibi Uganda eh awu wa popi kweni wina watani kwazi Mission. Okimanyi nti waliyo omuwala wange bamwita Kereya Nabagala ampeereza enkumi ssatu. Waliyo omuwala gwe akoleza enkumi ssatu. Nabagala. Nabagala. Kawala kange keka Nabagala. Nono Nabagala. Nabagala Kereya oli otya mwanange. Angambye mapu enkumi sizo satu zikuwadde Kereya Nabagala owefumbo mwana oli ku mapu media TV Oyo gwe bayita
president w'abantu ago emanyi g'abantu ge boogerako nti buli waatuuka asangawo namungi w'omuntu wano waatuuse abantu oyinza okuza nti baayebategese olukuŋŋaana naye abo bonna boolaba bali ku mirimu gyabwe wabula bwe bawulidde nti asembedde ne basooka bawummuza bye bakola bajje basooke bamulabeko bamuwuubireko essanyu lijjula okubatta kyokka ng'ajjukira nti tazze waabwe ayita mu buyisi agenda mu disitulikiti y'e Masaka naye namungi w'omuntu ali ku makubo tamuganya kuvuga sipiidi kubayitako kubanga bagamba nti ffe ate oba tonna tubuuzaako tubuulizeko wano olyoke weeyongereyo gy'olaga bw'etyo embeera bw'eri olunaku lwaleero bannamasaka baagala kwawula mulenzi ku musajja nanti baabiyitibwa baatugamba dda nti Masaka baagisalako dda yaabwe kabeere kekke gwe nagaana kekke ne banno bonna ba YouTuber mbawadde olukusa mujje Mnapu Media TV mujjeko ebifaananyi muteeke ku YouTube zammwe Mbabye disclaimer buli gwe mulaba nga ataddeko vidiyo ya YouTube ku map nze nzikiriza wakuba simu wakati wano okuba yakyo oli mulogo oli ku Mnapu Media TV n'abasomero nga by'olukusa copyright ngitadde Oh my God, my brother, son. Ereta mpanga chalisi. Tuli wakati nyo tusonyi wenzira mje tutamu na yetu liku wakati mkeu mbinga bobi manji. Tuingira kuhesa where you can. Kale mkanda wake. Oli kumako mingi ya chinu ye. My sister. Amanya gebo. Amanya sister. Abasoma Kalwera tubaniriza His Excellency Chagulanyi Robert Ssentamu. Ayingi Lwera. Lwera ono. Abe Masaka gwe batugamba nti wagenda okumusalirako era talina kumusukka kuyingira waabwe wona ayingidde Lwera nga tulabe embeera bw'enetambula oba ab'ebitiibwa baateezedde emisanvu gyabwe mu kkubo nga tebaamuganye kuyitawo oba baali banyumyamu bunyumya biboozi naye namungi w'omuntu gw'atambudde naye ebitiibwa bye bamutegekeddemu bamutegekedde bamwaniriza mu bitiibwa ab'e Masaka sikakasa nti bayinza okuwulira nti waliwo embeera egudde mu Lwera basigala nga batudde butuuzi buli ali ku live eno ng'olina YouTube nkuwadde olukusa oba onjagala oba bulijjo tonjagala nga bulijjo otya Mnapu anaga Mnapu Media TV eno zino vidiyo zonna ez'e Masaka nzitadde oli wa ddembe Frank Gashumba ali kusama Uganda Media soko mupere obubaka kasabuni Yani it's Macadrick. Banange webale kuberako. Yeze. Bamuyise mu discipline. Tuli mulwera. Naye ate it's Macadrick. Kedrick. Webale kuberako kujulize. Banaye mukera bakanyuka. Franka Gashumba. Kwato embera bweru. Ole kusama Uganda Media. Network ya Teredde. Network ya Teredde.
abe Masaka mbasse ho just network atuzoganya nemubera ko just network atuzoganya mu mutoganya olongo kiri mu mutambula I'm so deep. Mission to Uganda. Kato Usaini.